Okuva saa 11 ez'akawungezi k'eggulu akatipagano k'ebiduka kamaanyi nnyo ku luguudo lw'e Masaka era abantu abasinga basuze mu mmotoka abalala ne gye buli eno bakyatema bisiki. Nze Hassan Mutumba dadde Masaka ku Masaka Road toweetantala ebyaddala ekkubo liriko jjaamu nze n'emmotoka eyange entamye singa waliwo omugaga asobola okumpaamu akasente aye emmotoka eyange mbadde nsobola ogitundira mu jjaamu. Nze nva Kampala ngenda Kabale kati ke natuuse ensangi jjaamu n'ensalako mbadde mu mmotoka nsazeemu kugireka ne driver nze nsalamu okulamaga kati uno ndi mpigi bangamba neyongereyo mpaka e Masaka naye jjaamu kyetukoze olwaleero enkoko ekikola baana baayo kati nsazeemu kulamaga nga bw'abalamazi bagende na mugongo. Ku saa 11 ez'akawungezi k'eggulu jjaamu etandise okukwata oluvannyuma lw'abaserikale okusalako enguudo zonna. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yabadde ali mu bitundu eby'empigi ng'akwiga abaayo okumulonda ku kisanja ekya 2026 nga pulezidenti w'eggwanga lino. Abantu abasuze mu mmotoka enjala ebaluma ebintu n'ebyokulya bonna bwe tubadde tulyanga wano baabulidde babumazeewo kati tulina kye tugenda kukombako kakeerera ne tunakomba kantu. Gavumenti yatukoledde neetereza ku nguudo zino ez'ebbalibbali kubanga abamu emirimu giziŋŋamye tetunnakola tuli mu gundi mu jjaamu mungi waliwo wano emmotoka yadde etwala omulwadde nga bamutwala mulago wuyo afiiridde mu kkubo. Enkuba yafudde mbye obutasalako era bangi balemeddwa okudda ewaabwe nga basuze mu makubo. Kugambe twebase muno okitagadde tuluma era kati mzee wori ekyokoze kibi nnyo ebintu byaffe byonna bifudde kati programu zaffe zonna. Jjaamu akutte ayingira paka mu kibuga ne ku lw'e Masaka agenda paka Masaka mu tawuni era balina ebyokulya mubirina muyamba abantu mujje mbawo ebyokulya naye baffe enjala kuba basuze mu kkubo bagenda siba mu kkubo ate balisulemu. Kakati sinaddako waka omukazi tayiza kutegeera nti oba jjaamu akutte ayinza n'oggaba bandi mu bwenzi naye kalipagano tuli bubi nnyo tekalinattazi zino saa zigenda mu 7. Bo bennyini basobola okukola amakubo ekkubo lyaffe ly'e Kasanje baalitandikawo naye tebalimalanga eryawana empigi baalisiba. Olw'okukandalirizibwa ennyo abamu bawaliriziddwa emmotoka okuzipaakinga ne batambuza ebigere naye era batemye kule na muganga. Ffe tulina naffe entambula twaziretseeyo. Akalipagano katususseeko naye nga akalipagano kaleeteddwa oluvannyuma pulezidenti kujja mpigi. Abasuubula ebyamaguzi bagamba bafiiriziddwa bya nsuso olw'okuba nti entambula tesobola kunona byamaguzi gye babisuubula okubituusa we babitundira. Bankubidde nanti nkola wano kwadiweya bankubidde kawungeezi ak'eggulo saawa 11 tujje tutikkule emaali seminti naye emmotoka okuva we bagikwatidde ekyengera tinnatuuka. Abatuuze mu kabuga ak'ekalagala bakyakonkomadde n'ensimbi zaabwe mu nsawo olw'abantu abakwatibbwa akalipagano k'ebiduka ate okugula ebyokulya byonna ne babimalawo mu matundiro mu kitundu kino. Tuzirina sente zo naye ebigulwa byo tebiriiwo kubanga ebyokulya kale emmere wano waffe tusagisaba emmere abavuma emmere bonna baamazizaamu dda tewali mmere babula kulyandoza mmere embisi kati kubanga ne bakyasobola kufumba mmere kati obudde buno. Bangi bagamba pulogulaamu zaabwe zifudde. Buli kimu kyonna kyafudde era tetumanyi na kiddako era tupaakinze wano emmotoka zonna zifudde ezimu kulaki ziweddeko amafuta agaweddemu gegebbeeyi nga bwe mugamanyi gakaweereege. Waliwo n'ababadde batwala okuziika omuntu waabwe ebitundu eby'e Masaka nga babadde balina muziika lunaku lwaggulo bawaliriziddwa okukyusa pulogulaamu y'okuziika ne bagizza ku lunaku olw'enkya olw'akalipagano. Nze Nabasumba Joyce twasimbudde Natete saawa 11 ez'eggulo naye nakati tetunaba kutuuka gye tulaga tugenda Lusaka kuziika bannange ono jjaamu kyatukoze tetukimanyi bannange wangi wakuziika enkya saawa 8. Abatuuze ab'enjawulo bawadde amagezi ku ngeri gavumenti gyeyinza okusalira embeera y'akalipagano mu ggwanga amagezi. Mr. Katumba Wamala atuyamba ekintu kimu atereeza amakubo gennyini agavaako emmotoka gasiraanye kuba budde bwa nkuba gattaka so yali badde atuyamba ne bayiwa kolansi. Mutalimu wa Kizito Vincent, Soroti TV Omunnyo.